tuku tendere sesu ni mwana wendiga na wagamba bajewe jina wachi gospel because ndi mchala mlokole 100% sibu tundu tundu. So I'm going to be doing more gospel music. Ngenda kole nyimbe ndala as a gospel. Atena linkoze kwa ku gospel but eno jana egena vera different. Kubanga ngabu endi storyteller from before kaona uo mvao nao ezani zitiva kuchi. Eze nyimba zona zona njagala nyo kutelinga story. The glory of the Lord is upon you. Akayimba kano kakuwe chokuloza ko. Akaimba bakaita mviriddeyo walio baddao Katonda nakuviirayo naye ng'okimanyi totuukiridde tosaanidde naye nakuviirayo nkusuubiza okuwa abantu bange ekintu ekitabaddewo actually bw'oba weetegereza bulungi music abaddemu flavor jesita sola kunyonyola nnyo kubanga naye kyensuubiza okukola is to bring back oyo music gwe mujjukira nti oluyimba luli relevant ne bwe luba nga lumaze emyaka etaano oba ebiri luba lukyanyuma nnyo ears terufuuka some noise. So bambi bukedde tujebaza nera nze nebaza from the bottom of my heart nsima nnyo kubanga munayo omuntu omulala takikola naye abantu timu ya bukedde vision group yonna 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 so big up bukedde mwana mukama abawere eddala yemusinga okwagala